أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ونصحابه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasubeti muri bulungi nga tugenda maaso n'omusomo gwaffe guno, amaka amalungi mu busiraamu gabeera gatya? Amaka amalungi mu busiraamu tabaraka wa ta'ala gatusiimira ge galiwa? Gegana nti nabbi tabaraka wa ta'ala gwe yalonda, Katonda bwe yalonda nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atulondera amaka emigaliku fikum thaqalaini kitaba Allahi wa ithirati, mbalekete ebiso bibiri kitabo kya Katonda Qur'ane, wa ithirati n'abantu bange ahla baita b'ennyumba yange baimamu 12 fakutiwe Imam Ali, Imam Pakaki ku Imam Mahdi, abakulu b'ejjana segedde, abakulu b'ejjana ulira ago yatulondera. Tuwadde obujulizi ku pati esoose, akatanda kasoose ne tugamba nga tuyambisa Qur'ane nti etulagidde nti ekonyeemu amaka amalungi ge tulina okugoberera, ge tulina okukoppa, ge tulina okubeera ku mirimu gyaffe yonna nga tugikola. Ge gano segedde, ge gano agaali bina bitwalibi, omusajja n'omwana, amagumanya n'omukyala, omusajja mukulembeze Imamu Ali imamul muttaqina, imamul mashariki wal magharibi, imamu wa tabaraka wa taala mashariki na magharibi, Fatuma Zahra kabaka w'abakyala segedde, Fatima tushiatuha bakuumwa bonna bamugoberera. Mungu n'abakutula okubeera nga tebayingira jahannama. Mungu ateeke bagoberezi balungi segedde, bonna bakulembeze babuwe budde munnange ne Hasan na Hussein imamani baimamuzi baffe amakulu ki, bonna bakulembeze, abazadde bakulembeze, abaana bakulembeze. Ago maka amalungi agesiimisa siganyuma amaka nga taata nga tulabye agamaka gasoose, taata mulongoofu, mama si mulongoofu, mama si mulongoofu, agawo kiba nabbi Nuhu. Tegabuguma bulungi ago, kabeeramu ennaku ganakuwaza, kabite wange oba aliuddawa ali mu jahannama wanawuzubillah. Obaga Faraawo Asiya wajjana, Faraawo ali mu jahannama, ago nago genyamiza si malungi. Obaga naga Abu Lahabi, omusala n'omusajja, amakulu omwami n'omukyala segedde, omwami n'omukyala n'abaana baabwe nga bona bajahannama, ate ago kisalo nnyo kale mavundo okufa wanawuzubillah. Ago tugalabye nga nedda ne tulabagana aga Imamu Ali anywedde. Imamu Ali ono yekwata ate eggulu yali yekwata atya? Naleka bonna bakulembera abasooka baggulu nabaka ebikonge bannuhu bikonge ya Rabbi bawulul azimu ebikonge, nasobola okubeera nga alabirira ezzadde, aso omukyalo wawaggulu alabirira ezzadde n'abaana nga batuusa ku madaala ge, bakulu bajana. Imamu Ali mukulu wa jana, asala bakulu bajana, awasa mukulu wa jana abange. Ekyamagero kino nga kyakitiibwa. Oba obuse wagoberera Yazidi nabbi gwagamba, nabbi gwe yakolimira, baumayadizi basaidizi nabbi be yakolimira. Tumunanga ekyennyanja bwe kiba kifudde, empuuta bw'eduda, togamba mukyala nti male gafumba, osanga eneeterera mu kunaakaningo eri mu kutokota. Olina biseera bya mukyala munnange Saudi Arabia segedde, nkubiramu omulanga abasomerayo mubagambe oyo afumba empuuta eduze okusabira Yazidi assa mukulu w'ejjana n'abaana bato myezi gya Muharram egitakirizibwa gy'emizizo, n'abamma amazzi nga bayonta ne abayala amaze okukibakola asezalira nabbi alimaze wali sanjaze n'abakyala batwaliddemu abamu amayumba magiri agakonye segedde. Nabbi yaleka mukolimidde n'abanene ng'etwala ab'obusunni abamukolimira n'abakolimira n'amajege tegedde. Gwe jonaazaako n'ogamba nti Yazidi radiyallahu anhu, Muawiya omukulu w'ejjana, Imamu Hasan radiyallahu anhu, omunnange yegwafumba empuuta eduuze munnange n'ogamba omukyala malaga gipiike nnyo omuliro, gipiike nnyo omuliro. Naawe kino kigenda kukola ogamba nti radiyallahu anhu, la oba weerimbe munnange. Ekyo nno kibeere nga mukitereeza. Kati wano tugenzeeko nnyo katambi kano akabaddako kubiri. Jangu nange bwe tuba tumaze Katonda tulondera ku makaago gatugambye ngano nga nzigulawo ekigulu gye kigambye ya ayyuhallazina amanu bange mubakkiriza taqullaha mutya Katonda wakunu maswadiqin, mubeere n'abanene abana mazima
batuuka batya mwite gye bayita beba bayita mu kuwasa nga yenkola yaabwe nembateramu baraka nawe obukubiri obukwata esiira ekyo obukwata munange. Kakati wano bw'oba omaze okutebenkera tujangu wano ku hadisi ne riwayati enjogera zonna zikola ki ezitwagazisa nesokwagazisa kandi atategerewo ng'ebirabo eri omuntu asala amagezi munne musajja munne afune omukyala afune omubeezi eka Mungu asimbyewo ebirabo tannatuuka kugweka wasa. Omusomo guno bwe nsuubira omusomo guno mukugendeko abagalwa nsuubira nga gujja kubagasa ate era nga tetunatuuka ku birabo byaggwa wasa. Katonda yawa omufundo ekitiibwa ya Rabbi tujja kukiraba n'amadaala aga waggulu nga naawe wekka asala obusaza amagezi munnaabere n'omukyala munnaafuna omubeezi. Tugenda kulaba ebirabo byakukatika omutonzi segedde ebyesina enkomerero ogenda bitwala wa. Katusooke tulaba ebirabo bino mu ngeri enkula ngena. Agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama nti thalathatu abantu basatu yastazilluna bizilli arshillahi yawma la zilla illa zilluhu. Abantu basatu bagenda kweberera mu bisiikirize segedde bizilli arshillah n'ekisiikirize kya Namulondo ya tabaraka wa ta'ala. Obuyinza bwo bwekitiibwa oda gyagenda okutoowa kandi atabeera talina mubiri nga ggwe mu ngeri y'enkula ng'eyo kandi si mubiri twakigana amazima gana g'ekitiibwa nti ali awo n'ettebe lye ddene nnyo erina egunda enkondo segedde kino kisaaki kyategeeza kigenda okwabikkirira nga jahannama n'ebibonero tebibatuukako. Yawma la zilla illa zilluhu olunaku tagenda kwako kisiikirize okujja bisiikirize kye. Rajulu zawwaja akhaahu almuslima omusajja yafumbiza muganda we noki omusiraamu au akhdamahu oba yamuweereza au katama lahu sirra oba yamukisiza ekyama kye natabamiwaja mirebevu abaasa ebyama by'abantu. Jangu wano alikhiswalu ey'ekitiibwa Saduku juzu esooka peegi 41 newosa ilushia jangu ku juzu eyokubiri peegi 46 Biharul Anwari jangu ku juzu ya 71 peegi 356. Bano balaga differences ez'enjawulo munnange enfaafa ezijja okumalira ndoza mukigezezaako abeera ku mikutu gyange nga nsomesa nga tuleeta nkusindika mu bitabo kati bikuwa bulungi nnyo emirundi mingi ebitabo ebyaffe n'ebyabannaffe baganda baffe Basunni naye okulokola ebiseera mpita mu bwangu nenjogerako ekigero ekitonotono. Kakati wano ndoza owulidde gwe abeera afumbiza munno bwoti owonye jahannama takwatako. Kakati wano hadisi eno nungiko yetaaga obutalekeka kangitambule naye tulabe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi agamba naam ibweti ani nabii sallallahu alaihi wasallam biva ku nabi fi hadithi qala yagamba waman amila fi tazwiji baina mu'minainin omuntu yenna abakukyakola kyonna mukufumbiza mukuwasa kwabaki wakati wabakiza babiri n'abakukyakola kyonna akalimu konna kakola basobole okufuna amaka amalungi hatta yajima bainahuma paka tabaraka wa ta'ala n'abeera ng'agatta bombiriri. Zawajahu Allahu azza wa jalla tabaraka wa ta'ala wekitiibwa amufumbiza alfa mraati abakyala 1000 min alhuri lain mu bakyala b'eggulu. Wulya bulungi wantu wano gwe abakyala gwokola bukozi kantu kamu obadde oyagala mubeezi nze kaŋŋende mugambire Haji Juma asobole okuwa Maimuna nze nja mukulabira buli kigere kyokka kyotambudde bwoti ekigambo kyokka kyokka kyoyogera bwe kiti agamba omulimu gwonna gw'oba okoze kutambula butambuzi
n'oketabuka esinti ati Juma akomyewo bw'adagala ogendo okubikoonako ebyokuwasa Maimuna aliyo ekyoka mulimu gwokuze ogwo oba okwogera oyogedde okimugambyeko twagala kukyala mu maka twakutuzaala osegedde bwe kyonna kyoba okoze mu mirimu egyo Tabaraka wa Ta'ala akufumbiza abakazi 1000 mu bane abakyala b'eggulu kullu muraati nga buli mukyala yenna fi qasri alina kuba mu lubiri lwe omukyala buli omu alina kuba mu lubiri lwe ez'embiri mmeka oba gwateke ndagamba ekintu nti bane kiba Katonda yaliko okusaasira kanalinga muntu omuntu gw'ogamba nti gunnamugambye atuzimbira Uganda emizikiti atuzimbira Uganda amasomero bw'amala agende mawanga amalala atalage n'ogamba babi musaasire omusajja sendana zijjawa omusajja anapatikana atya ama Katonda yamawanika agage gali wakati wa Kafu na Nuni kun fayakuna alagira bulagizi nekiba alagira bulagizi nekiba njakola ebyengera nga teetabirya nti nga y'omutonzi nga yetabirya biryo khalaka lakum agamba natondera mmwe mata'a lakum mwe mulina okubyenyumirizaamu baba mata'a lakum mut'a tamata'u muli baddembe okwesanyusa osegedde bwaba mutya ne mwekolera kuno ku nsi ateera otegedde munnange khalaka lakum yatondera mmwe mata'a lakum mwe mulina okubyeyagaliramu sakhara lakum n'abagondeza byonna mafisa mawati wala ardhi bil magulu musanvu n'ensi ateera otegedde munnange nabyo nejjana uidhatil muttaqin yaterekerwa mu abali Tabaraka wa Ta'ala bagambye nti ittaqullah mutakatonda ya ayyuhalladhina amanu mubetakatonda wakunu maswadikin mubirina abanna mazima abali abogera mazima ejalaji ajibawadde agitegese malaika tezigenda kuwasa bakyala babo agamba abakyala 1000 nga buli mukazi abeera mu lubiri lwe mindurri wa yaquti subhanallah Katonda agenda kutonda embiri ezirese kutonda ya Rabbi usegedde munnange ebiri waggulu kunjogera nabbi mala ainu ra'at amaaso nga tegabirabangako okutemagana kuba nabbi yatugamba nti buli kyemba kukira omufaano kuno ku nsi nga mbadde mukimanyi ate eri kirigeti kwegamba kwagala kubasembereza kutegeera eri muggulu birala nnyo kale usegedde eza langi eza yakuti usegedde munnange agamba nti wakana lahu bikulli khutuwa n'abeera nga buli luta lwatambula lwonna khatwaha nga lutambudde akole ku nsonga z'abaganda babiri au bikulli kalimati oba buli kigambo kyonna kyayogerayo takallama biha ng'abadde akyogedde fi dhalika osegedde mu nsonga eyo gyabako agamba amalusanati Katonda amubalako nti mulimo gwa mwaka mulamba nga ali mu ibada ya subhanallah wetegeze bulungi wetegeze bulungi abange subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar agamba amalusanati Katonda agubalanga mulimo gwa mwaka mulamba omanyi mulya kanyimire mu Katonda kale ateera obusiraamu waliwo okola omulimo gumu Tabaraka wa Ta'ala akubalako nti okoze emirimu gya bitonde byonna amajini n'abantu omulimo gumu kiri busiraamu abatera okubeerako misomo nga nsomesa naddala misomo gya kwogeza Qur'an ateera mutegeera ndokati aya ezo muzifuna bulungi esaawa eno njagala bagendeza nebyafaayo bwekiri olaba Imamu Ali atema omusajja Amr ibn Abdul Wadi amutema mu Khandak abasiraamu bonna batidde baabuwe amagulu gakigumidde omusajja Amr ibn Abdul Wadi gamanyi musajja sinza masanamu naye obuzira n'obukambwe bw'alina nabbi agamba ani amwetantala ani amutabaala omusajja oyo amanyiira tubeere mujjana mudala limu tagala nti wabeere wajjana wabula mudala limu ngenda okubaamu munnange baatya baabwe abasiraamu buli omu agamba nti jana najja mu bintu ebirala kubanga ekisajja ekyo Imamu Ali agamba ana lahu ya Rasulullah oyo mumpeze musobola amugamba wange gwaliya Aliyu oyo Amr ibn Abdul Wadi ono gwosaba Amr ibn Abdul Wadi naye Imamu Ali amugamba nange nze Ali gwe wetendekera yenze Ali gwe wetendekera
amugamba ogwokubiri Adamu nabbi taabuli wengamba ngesonga yonna n'abantu ne basirika ali alina okwogera ne bwe kiba kibiina amusomesa ayagala nnyo n'abalala ne bawanika ku mikono ani ayetadala omusajja oyo kubanga omusajja amanyidde nnyo mumudde wagambye agambye bunabbi wammwe abagamba nti fe abakafiiri be mututta tuyingira jahannama ate mmwe mwe tubatta wayingira jana mujemba tusa ku jana yammwe nange mutusa ku jahannama nabbi agamba kati bwe mulaga obutiitiizi n'okumutya ekyo kikyoboola Katonda tabaraka wataala nafe abaka nekiwa n'abantu abalala okusakka okubuusabuusa ti nabbi byayogera osanga bwe biba bituufu nga bakkiriza babikkirizaamu ejana gyeri lwaki tebagenze nabafuna ejana y'obwereezi Imamu alina agamba mumpe ogwokubiri amugamba ya Aliyu wange gwali ono gwenjagala gw'osaba Amr ibn Abdul Wati segedde Fursan al-Arabu sabazira mu Bawarabu muwulira agamba nange nze Ali gwezendekera emirundi esatu nga Imamu yakola atyo amugamba kisituka kati nne agamba nti ki anga Imamu ashitusa agamba imaani yonna ki agitikira yoyo Imamu Ali noli yakikira shiriki yonna segete Allahumma kana kama waffe ali bwattibwa tojja kusinzibwa segete kubanga bawangula nata abasiramba no bonna atono sinzibwa namusiba ekiremba ki nabbi namugamba ekiremba ekyoteeka wali namusiba kike n'ekitala namwe kike segete namujja mu budde kusupijo bakene bukene bugamba nti dwaraba emu gyakubye Imamu Ali n'atema omusajja namujjako omutwe segede eyo eyenkanankana ibada tusakalaini ibada yabizita bibiri amajini n'abantu lutema butemi togaseko bisiibo bye togaseko jihadi ndala mutali ndazalwana Hunaini gundi wa Badiri nawe entalo ezimanyirwa ku Imamu Ali otalumube rutin nawe osobola okukola omulimo Kurani buli ekiraza amanyo okuganda okukomanyo okukola omulimo gw'otali tusoma abatambula nange bulijjo ku mikutu gino nga mugenda aya nga bwenzeeta muzitegeza bulungi twanyonyola nti omulimu osobola okukola kano nakuwa ki ashara empeera 10 mu mulimu ogumu gwokoze abalala 7 kisira mukola gyogukozeemu abalala yudhaif nakuwa meka kasanvu olwalala ayazigamba bigairi hisabi nga takyabala twalaba Suratul Bakara zi aya ezo omulimu gwokoze takyabala yingira bugizija nabbi gairi hisabi yingira jana nga simaze kuba naggwe ajibu subhanallah Mungu atuwe kyateera geno babi aya zikama Imamu Ali anti zigambe zigamba bitu nti banne abayitawo buyisi ngeri bamaze babala otegedde munnange katuyagadde Imamu Ali bambale kuki mwezi musamize oli kalamala wajia kandawe chenje kitiba tagatangana n'ekyo kirala kati wano nawe omuntu osobola okulimba segedde emirundi mingi tulina kadhibu ye mulimba kadhabu ye kalimbira okiza okulimba gyolimba paka kukindu baga nti oyo kalimbira wakukyalo naye ate omuntu oba olimba mu kintu kimu omulundi gumbeguti olwokuba olimbye mu nsonga nenne nnyo kata nagamba nti olimba lumu lumaze oli kadhabu ye Musailama al-kadhabu Musailama kadhabu eyayita nabbi olwokuba awandikira nabbi ebbaluwa n'agamba nange ndi mbaka nga ggwe ffenna tuli babiri tuli bannabbi olina okukkiriza nange nti ensika nagikuwaddeko ekitundu nange ekitundu yonna siiyo ensi si yonna siiyo nange nyirako ekitundu nabbi n'awandika ebbaluwa meni Muhammadi rasulillah segete nabbi n'alagira ebbaluwa okusubiri nnyo nekolebwa meni Muhammadi rasulillah va munabbi mbaka wa Katonda sallallahu alaihi wasallam ila Musailama egera Musailama kadhabu kalimbira mulungi ebbaluwa ebadde ya mulundi gumu yalwalumu wabula akiikidde abalimba bonna ye jahannama agenda okumukwata wanauzu billah mulimu okukola okusinzira omulimu ekola gyogukoze naawe jangu wano olabe osegete kino wano ku kirutiko kino kinjagala okugamba olabe munnange bwe kifaanagana nakyo tabaraka wataala yongere okutubeera kakati wano jangu olabe tabaraka wataala tugambye nti abakazi 100 amakulu Katonda agamba ekintu nti bane kiba ekyo kyewuunyisa Katonda agenda kumpa bonna bonna abakyala kisoboka alimu bunafu kati alimu bunafu Katonda kadiru ala kulli shay'in kadiru buli kiba kirako obusobozi mugagga alimutulaka
segedde omugagga otegedde kakati wano mu ngeri y'enkola ngeeyo kana mugagga butulaka mugagga taliko kkomo segedde taliko nihaya kkomo kakati wano agambye abakazi 100 ekigambo kyoyogayogerayo oba lutalo otambudde munnaawe afumbirwe oba munnaawe ase nkuwafumbiza abakyala 100 ate nga buli bakyala muli mukyala ayina lubirirwe kati wanaagamba nenkubalako wano omulimo amalusa nati gwa mwaka mulamba qiyami lailuha ng'ate buli lunaku nkubala nti ekiro wasuza osaala osinza wasuyami naharuha afwan wasuyami naam kati wano agamba nti suyami lailuha makulu ng'osiiba ekiro kyalwo afwan qiyami lailuha ng'osaala ki ng'ekiro okola ki osiiba osaala olikibada wasuyami ate ng'erina ekiro segedde naharu emisana osiiba nkubala nti osiibye buli lunaku nkubala ng'ekiro osinza so oli kubye weebase ate ekiro nkubala emisana nkubala ng'omuntu asiiba ng'osiibye so nga ate osiibye weerya mmereyo waman amila fi furukati baina muraati ate yenna akola okwabulira wakati w'abafumba babiri segedde baina muraati wa zawjiha wakati w'omusajja omukazi ne bbaawe kana alayhi ghadabullah ugobereko obusungu bwa tabaraka taala wanauzu billah waki walanatuhu n'ebikolimo by'omutonzi fi dunia wal akhira kusire ku nkomerero wanauzu billah amakulu ebikolima kyeki kwekule ndakujjako ebyengera bino ekikaki wakana haqqan ala allahi nekibeera kananga kimukakatako waddembe okubanga an yarullahahu bi alfi saharati katonda okumunduggulya nakasuka mu njazi 100 minnaari ez'omuliro wanauzu billah kyagamba nti wamani masha fi fasadi ma bainahuma buli enna ayagala okutabangula amaka g'ababiri ogonoona naawe wawote munnange tabaraka wa taala niyo batebakoze eki tebawukanye naye ko tabangula amaka ne gononeka katonda naawe fi sakhatillah ogenda busungu wa tabaraka taala za wajalla wala nati hino n'ebikolimo bye fi dunia wal akhira kusina ku nkomerero wa harama allahu alayhi nadhara ila wajhihi Mungu atakukkiriza akumma nakusizako kubeera nga tojja kumulabako amakulu tojja kufuna jjana kyagala ugamba tojja mukombako tojja kukomba ku jjana olabye n'olwekyo abagalwa bino birabo Mungu byasimbawo eri ggwe omuntu akola ki asala obusazi amagezi obwonefu buve mu nsi abantu babeere n'ababeezi ebisiyaga bikome osegedde eyo nkola eyo ya shaitani ebisiyaga olina okuba n'omubeezi tabaraka wataala agenda okuzaala abanene ab'okumusinza osegedde nga bw'ayagala ate nga naye omuganyulwamu omwana oyo tulabye nga tukola ki tuli ku nsonga eno mu ngeri enkula ngeyo za hadisi zino nungi nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba naam tulabye tabaraka wataala nga tugamba atya gundi eno hadisi eno mwabagina ebitabo wasailu shia ojja kugira bahulul amiri juzu eyokubiri genda ku juzu eyokubiri peji ya meka ana mu mukaaga ajja kulaga references z'enjawulo nfaafa obeere ng'osiganyulwamu mu ngeri enkola ngeeyo kirungi kati okuwasa okwangu tabaraka wa taala kwe kuliwa temukalubiza nnyo bantu bannamwe mukuwasa okwanguyiriza okuwasa okuwasa tokakufuula nti kukakanyavu nnyo olwakino kyetuwulidde emisomo gye tulidde amakulu tabaraka wa taala ayagala akikome munnange ggwe okikome mu bwangu nnyo oli agamba mbadde njagala kakati kuwasa gundi mwetuli basiraamu n'abasiraamu omwana muwampisa nafe omulezi waffe wampisa oli n'atandika n'ayogera ebikontagana ne aya zenva okwogera n'obujulizi owange gwe gy'ofumbiza omwana lwaki omutto obwavu obulinga ettabu bunyoka n'okunyuka obunyokako enswera obwavu bunyokako enswera lalala tusegedde ani akugambye omwana omulabi omusajja ali mu bwavu obunyokako n'enswera
lala n'enswera tezimukkiriza obwavu bwalimu n'enswera tezimwerekera biki byoggulawo gwe byoyogera n'abantu bye batamanyi mbu n'enswera tezimwerekera oli obwavu muliko lala ebitoleeta Katonda asaba abagagga alganiyu almuguniyu omugagga ate agaggawaza yatweyimiridde mu aya gye twalabye musatu Nuuru n'agamba nti we banaaba bagagga manya baavunja kubeegaggawaliza nja beegaggawaliza oba omusajja alabye munne gwagenda okuwasa gwe okuteekawo ebigambo ekale y'omuwala nga ye alina empisa kubanga twajja kulaba tujja kubiraba gye bujja agowasa alina bulombolombo ki alina kuba na bitendo ki gwe gwofumbirwa alina kuba atya kabeera nga munaddiini bulungi ali ku la ilaha illallah muhammadu rasulullah musiraamu bulungi ekyokubiri mwaba musiraamu ate alina empisa nti ebisigadde omwagala kwekebeza mugende mwekebeze ngaetteeka ekyo kimanyiddwa endwadde zino ezambula zetagisa okukebera aba ezo nsonga nkulu nnyo ezo zetwogeddeko nabbi zatulazaako obulombolombo bwambiri babwina bana ababiri abaganda abafumbiriganwa ate oteekawo ebirala ebigambo ebitakkirizibwa kale muwala wampisa baabuwe naye baavunye waabwe ajja kuleeta ekibisiraane ku kika oli musiraamu gwe nabbi atugambe mwadiisa enfafa tetujja okulaba gye bujja ateera nezi aya ezikolaga nezi aya nti enaagala obugagga abe n'omubeezi munoonye ebyobugagga mu babeezi oyagala obugagga mu tabaraka wataala genda ofuna omubeezi oba tolina mubeezi baswaba ne bakikola nafuuka abagagga banne babinywera ateera kusegete munnange baswaba abakola kyo mwebali nabasomesako nga asomesa ku misomo gino nagiriko nja kujja ddala musonga ndazeeko katono nnyo ekimala ndegengende ku kusoma emipya olabye biki byoga Katonda omukazi ajja n'ebyengera Fatuma Zaara ate gwe tulika nti kabaka abakyala gwe tulika nti Imamu Ali bwamuwasa Imamu Ali bwamuwasa abakyala mu Madiina abamu baabwe bana ab'emitima eminafu mu basajja n'abakyala abaagala essente abaagala ebyobugagga ne batandika wabula nga n'abala byali tima nno munnange kubanga abayagala okuwasa gundi Fatuma Zaara kabaka abakyala baali bangi munnange abali bamwesunga mu basuhaba ne bagende wa nabbi ne bamwogereza nabbi n'agaana n'agamba ono omwana ye kabaka abakyala Katonda amufumbiza paka obusubaka bwe bwakka paka obubaka bwe bwakka obubaka ne bulonda Imamu Ali ne bamufumbiza nga kirabo kubanga mukubi wa bitala babuwe mukubi wa bitala otegedde munnange kana namuwanga kirabo segedde alhamdulillah bamira b'emitima emirungi basaba bamwe bali bangi takwatibwa nsalwa nga munnawasiza segedde eggulu liwagabidde oli obubaka bulonzooli amma balaba mitima emikyafu be batya balla ensi bwetyo temubulamu kasavu na mukanyama temubulamu mulungi na mubi tekitera kulabika olaba basalako amagezi gonna Fatuma ono bamugoba batekwali agana omufumbirwa asobola okuyingirawo bayita mbakazi baabwe abakazi oli ajja nga yeefuula z'okumulaba wafunye omubeezi effena twakyogeddeko nno ne gundi ne bagundi naye wabulanga ebintu bibiri nga yakusse mu bintu bibiri munange wadde ye nabbi waffe yakusse mu bintu bibiri taatawo ebibiri byebiriwa ekisooka ono akuwasiza togenda kumubandaaza agenda kufa ennaku mu nnaku bbiri bino byebagamba nti munange okukuwagawaga n'okuwagawaga mu mpologoma ya Allah n'omubaka w'embwa empanguzi bajja kumutemera mwereere mu lutalo mundi ogwo segede nga babika omwana omuto nga gwe okusookera ku bisiraani ekyo nakyo si kirungi munnange ekyokubiri naye nga mwavu nnyo baswaba bakolonna babinywera segedde ebikonge segedde ebikonge birina essente kyabadde kitya nabbi ekirabye atya wakirabye otya nga gwe kafumbirwa
Obusiramu bwawe omuntu eddembe okugaana oba tolina okugaana ali. Obwavu bwalina busufu naawe. Fatuma Zahra wano bwagambira Nabbi sallallahu alaihi wasallam amugamba atya? Amugamba bwati, ya Rasulullah, munnange mwe bali baswahaba. Tagamba baswahaba bonna, mwali mugambye ebikonge by'ekitiibwa mu Katonda waabi babuwe Mungu atufulenga bo. Bajja kabaŋŋamba nti wanzise nange nagudde olubala. Tiwaluguddo otya? Kisooka kwe kufumbirwa omusajja ali nga mwavu mu busufu muyitirivu, ng'ate baswahaba balimu ebikonge. Ekyokubiri ali kumuwagawaga okwo omumpologoma ala n'omubaka we. Segedde bajja kumutira bwerere andeka ndina mwandula emyaka gino emimpi. Otegedde munnange. Nabbi amuddamu bw'ati, wulira nti amaka Katonda ge yagambye nti mukopaago nze gennonze sikusimidde ga Abulahabi wadde agenda akakwata ku bamayadizi omujamiira gy'ava abwadahumullah tabaraka wa ta'ala. Abo sibe tuliko wadde gali ge twalabye nze malondedde gano. Nabbi amuddamu tosiima Fatuma Zahra tabaraka wa ta'ala bwe yakulaba nti gwe embeerayo n'obwangu n'obusiraamu enkola gy'obukolerako ng'obubaka ebuka ne bugamba nti abakyala mwangwize abasajja amahale saba magonvu munnange. Tolemesa mwana munne asazewo akwagale, asazewo okuwasa. Lwaki gw'omugamba nti ki? Nze wende ate nyina gyendaga. Gwe genda byenkusabye bw'oli bituusa bw'oli buweza. Obukadde n'obukadde bwenkusabye nakusabye yesente mmeka ezo ku bantu abagaga abantu abakazi babwe sente? Nze nakusabye obukadde 40 zonna si sente? Bukadde 4 nago sente? Bwe ziba muze Uganda kati wano njagala kugezaako kusendeza kifaananyi kituufu. Naye Ntonda y'abakyala mwe mmanyi okusiba bwagaza nti niye oli we yagambidde nti kati nze kunona. Segeddi omusajja watuukira mu kyo okuwaga nti njagala kati ngenze maka ga gundi. Olunaku luziba akulowoozeza emirundi teragibala okujjako omutonzi. Ne bukya ekiro ng'alowooza gwe okujjako otulo nga tumusute tubbe mubbe. Segedde tomuwa ggwagi, tomuwa lugendo luwanvu. Wolizifunira sente ezo obakali bwanguya nti wakiri akwasa ebbanja munno mukenderezeeko ate akwase n'ebbanja obusambukiza okukwasa ebbanja tewali buzibu. Mungu akuwa baraka muzadde lyogenda okuzaala gwakola ebyo nakatana obugagga n'abwereetera ye mwenyini anti obugagga ateeka baraka mu mugongo gwo muzadde lyogenda okuzaala. Nabbi amugamba nti Katonda bwe yakusanze bw'atyo yatunula mu bitonde n'alabanga kabaka w'ebitonde byonna luteni w'ababaka yenze tatawo n'ayagala nze bakuzaala. Segedde kukwebaza tokisiima ekyo nakyo. Awo nno Fatuma bw'atyo nawulira essanyu libula okumusuula mu bbanga ate nga munnange tali ayimiridde ku nsi eno. N'amuddamu n'amwongera essanyu eddala. Tolabanga Allah tabaraka wa ta'ala bwe yatunula era otulo lwokubiri ng'olusooka lumaze lugenze nanze nze kabaka w'ebitonde. Ebitonde aneddeko mu bitonde byonna era nga bulijjo onyigiza ku butambya nti Imaamu Ali nafsu nabbi aya nga bwegamba yamubahala wa anfusana enkaga mwemu wa anfusana nadu abnaana wa anfusana nadu abnaana wa nisaana wa anfusana. Ayo mujijukira wenagitaputa n'abamanyi b'enjuzi embiriri. Segedde Fakhrul Razi eri mu busunni ngali ku aya eyo segedde w'abasunni agamba nti Katonda bagamba nti wa anfusana. Ali namuyita nti kyekimu ne Nabbi hadha adallu dalilu yabwina alaga anna aliya ibn Abi Talib tawasiba Imam Ali afdalu min jami'il anbiya'i ma ada sayyidina Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asinga kabonna ekitiibwa ne bannabbi bannabbi bonna n'abaka basinga ekitiibwa okujja ku Nabbi Muhammad yekayo kagojjako kubanga aye mugambe nafsu nabbi kyekimu ne Nabbi mukuume nga Nabbi muzira nga Nabbi ayina irimi ya Nabbi ana majetul ilmi sibuka kyokumanya wa aliyu babu haligwa mulyango nga Nabbi wagamba. Naam twagamba Nabbi ayina amadala ge yasinza yena aleka Imamu Ali ekyo kirala ne mu biro byenjogedde naam.
kyekimu bonna ngwe Qur'ani wegamba. Agamba Fatuma Zahra tosima okubanga wetunula otunula olwokubiri yalonda omusajja asinga ibada mu bitonde byonna alinga nze gwe yakondera ebbawo gwe nkuwaddagala nkuwa aliwo omulala abalala abaleseewo ng'alaba essanyu lyeyongera okumukwata ya Rabbi Mungu Yesuso nabbi n'amwongera essanyu eryokusatu amugamba bwe yatunula mulundi omulala eteera nalabanga mu bitonde byonna gw'okuta kati mu bakyala bonna ateera mu bitonde byonna namba yakusatu gwo liri Imamu Ali ne bakyala bonna gwe kikaba bakyala nti otegedde oyagala nkufumbizaani abo bakusekerera abanga omuntu omunange oli alina ki alina omukozi we ewaka gwe yaleese ewaka mukozi mukama we yamuyamba kwanaasula yazaalina kaki otegedde ddala ndiko omukozi natandika okugira egondo bano ne banne nalina okuyamba obuyambi nti mwijana jangu muddala lyange ate ng'oterega n'okubanga ne jana tojja kugiwunyisa ng'oliwo jahannama yalina okuyamba nakujja mu mpagi za jahannama gwosekerera gwoduulira ddalala n'oyo kino baraka wataala emikisa gino mirungi nnyo nabbi nannyonnyola n'agamba nti Fatima muwala wange segedde Fatima Zahra Fatimatu shi'atuha ye n'abaana amugoberera mina nnaari bakuumibwa mu muliro tebajja kukima muliro Mungu ateekemu ekyo ateekembo amakulu agobera Fatima Zahra ng'omukyala nnyaba mahara osaba amatonotono munnange Fatima yasobola okusaba amahara aga wansi ensi ne yeewuunya bannange yasaba amahara amagonvu okufa obufi ku nsaba y'abawarabu amahara ge basaba aga waggulu yasaba amatono nnyo kale nagondeza munne nawe agobera Fatima Zahra amahara ng'osaba amatono nabbi yagamba janna batakwatako agobera Fatima Zahra bawe wamwataagira asanga Fatima amusanga Fatima tegedde talina kino ate nakiri nabagamba omusajja ekyafaayo kya nabbi sallallahu alaihi wasallam kyayogera nga yali mukwano gwa nabbi omuzibe Abdullah ibn Maktum yali muzibe amma Fatima Zahra oyo muzibe Fatima Zahra bwe yamulaba n'abeera ng'ate hijabu ze zisise bulungi n'okubikako bulungi natula eri nabbi amugamba Fatima ono muzibe w'amaaso takulaba yono lwaki ate naye omwekola ki omwekumya n'ehijabu zo agamba tandaba naye ate nze mulaba nti naye nze mulaba saagala musajja atali ali gwe wannondera kanna gwe yannondera akafaananyi akatali ka musajja gwe baita ali ate gwe kwa mubwongo bwange n'amugamba oli muwala wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam oli muwala wa Muhammadi empologoma esana mpologoma nembuzi talambuza nti abanene batu babeera n'amazambi tagalowooza amakulu naawe oba osazeewo fumbiro babuwe deka ate kubeera munnange ng'ate omusajja tategeera ki kyoliko akuteza bitimba mu maka beera nga Fatima Zahra Fatima manyi wakwata omusajja beera nga Fatima Zahra mugoberere amahari matono ate oli mugonvu eri omusajja ojja kulaba nga oyise bulungi Katonda kwe kuteeka baraka Fatima Zahra amugoberera Mungu n'ateeka baraka ziba zeteeka ku mabega abakazi nti bajja ne baraka zaabwe nga Fatima akoze ebyo kwe kusalawo ezadde lyabwe Fatima kabaka mukulembeze manya eramu kabaka Fatima mukulembeze wa bitonde bawe mukulembeze wa bitonde n'abaana awe bakulembeze wa bitonde kana nateka baraka muzadde paka ensiru erivaawo Imam Mahdi ngeri atutwala yagenda okusembayo nga Imam Nabi Isa akomyewo akole gavumenti eva Masakini Magadi ey'obusiraamu Imam Mahdi segedde kana nateka baraka muzadde lyawe nawe Katonda olulono olugoberera lukope ajja kuteeka baraka tulire ennyumba ya Imamu Ali abatabadde baimamuzi banene nnyo bafukaha bamarajia bamufuti b'amadiini banene bazibu batunzi b'ebitabo abafunzi ba Qur'ane abanene abagobererwa ab'ekitiibwa ate era genda balabe Khomeini Mungu amusasire yasema gombe Sayyid Khomeini Ruhullahi Khomeini ava mu lwa mutume yakola eggwanga yalina kati li mbusiraamu munnange lifugisa musiraamu ate era utegere munnange ba Nasrullah Sayyidi Nasrullah zadde lya mutume erikuba emmondo ezinyoka
tegedde munanga bono nefu abagala okubeera nga batawanya obusiraamu ne beeralikirira ne Hizibullah otegedde munange n'olwekyo abagalwa emikisa gino gyonna ogifuna nga emikisa gyegiriwa kanda gyateeka agoberera abantu bano ba Fatuma yagamba nabbi nti totuuma alinnya lya Fatuma obedde kitiibwa atuuma Aliyu alayhi salaamu nange Muhammadi sallallahu alaihi wasallam erinnya lyange ng'ozadde oba Fatima oba Hasan Husaini Katonda leeta amanya gano gasika obugagga mu nnyumba amanya bunnya galeeta obugagga mu nju ne gagoba amasitaane mu maka ne galeeta baraka mu maka mu byanfuna mu bwangazi mu zadde abange mukopa maka gano kadaga yatugamba tegamba ngo Ibn Taymiyyah akopa makage Muhammad ibn Abdul Wahhab ebibayi ebina ebiwaatire ebyamenyeka Ibn Taymiyyah omukope koji kati omukope kudala omukazi kudala omwana we yakanyi yafata wasizan yafiya makomera tawasizan twagala olujja lw'okopa amaka g'okopa malungi kudala omusajja olw'omukyala ezadde onokopa aliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab mu baana be mbakazi be iwa Ibn Taymiyyah yenna okuwasa yawasaako onokopani garoge bakamu gakulabidde bonu notasa eggulu ojja Katonda yakutte nabbi yasuubiza ojja kubeera mu magye ga Imam Mahdi ezadde lyaddeko omwo obeere mu abo nawe ofune emikisa ng'olujja lwo teruvaawo sabata bagatalo ekitiibwa nazadikira wana ekyala nga tugenda mu maaso ate era abeere nga atwanguyiriza abatalina babeezi manya abanguyirize mufune ababeezi ate era naffe n'abalina ababeezi ate era ayongere okubatatira mu baraka bazaala banene bagenda okwogerera eggulu ate era n'okutasa Imam Mahdi ate era atukume amazambi n'okuseerera atuwe ebirawo byawa ennyumba ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abantu be twalagirwa si kusaaga nti Katonda Mukama waffe tukusaba tuwe ebirungi byawa Nabbi Muhammad n'abantu be otuwonye ebibi byawonya Nabbi Muhammad n'abantu be takugamba Ibn Taymiyyah tagama Muhammad Abdul Wahhab tagama Imam Shafi'i Ahmad ibn Hanbali oba Maliki oba Abu Hanifa munanga tebamanyi kudda bitabo bya ggulu ebinene owulira ababeere